Ndaira sirimba lero bino byogera byakumoyo toboyo mtima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano lero njagala otegere nti wampamba wotoli siryasenywa nze sebaka nyabo wala yoli misi ko butifa limisi wange turu tutu turu tururu tutu turu tu banango sibyo kya mkwano kwe bali kubera ngo waddeyo akaddeko akomwende nogamba tino kalabe program okwanjula n'embaga ono ku Delta TV tukole nange Sharita mazima wanvu mami eyakolamu wano wentudde mkwano oyinza okubeera nga weebuza Sharita oli wa mwana gwo okolerawo ennaku zino ng'obeera otudde mu bitebe ebirungi ng'obeera oli ku bitanda ebirungi banange mbeera ku Interior Center Nateete bulijjo tubadde tukulaga ebitanda which is okay kubanga omuntu olina okusula obulungi gwakola sente zo lwaki tosula bulungi naye ate mukwano eddiiro limanyi okuswaza abagenyi baali bazze ne batuula ku butebe ne bubanyiga ng'akafaliso katirigitu kale nomunaye entebe ezo zijjeemu ozikyuse ojje ku Interior Center Nateete osobola ng'ofuna entebe ez'omulembe abantu batuuke mu ddiiro lyo bakuwa ekitiibwa bakuyite ssebo bakuyite nnyabo beegomba okujja okukukyalira nga munnange olina eddiiro erirungi ng'olitaddeetaddemuko ku bimuli nga mulimu ne bupiro kwegamba ng'onyumirwa naawe okuddayo ewaka nga weekubye ebifaananyi n'opostinga ku social media bagamba waaw omwana ng'alina eddiiro ebyo byonna obisanga wano ku Interior Center Nateete ebbeeyi yakuteesa osobola okusasula mpola mpola Nateete opposite Nguvu nyongera n'okugamba nti bannaffe abanjovu estate developers bo balina ttaka bw'omala okugula ettaka nga bw'omala okukola embaga genda ogula ettaka bakkiriza ku kibanja mpola mukwano basanga bali eri ku Nansana Business Center era nga munange osobola okusangawo ne foomu zojjuzaamu okufuna ekifo nofuna ekifo ku ssomero lye bayita Njovu Junior School Nansana Wamala Njovu Estate mwebali nnyo mwebali ddala kubeera nga buguza abantu ettaka ery'ekyapa ate liri genuine okitegedde Njovu Estate Developers mwebali nnyo mwebalire ddala nyongera okugamba mukwano bannaffe aba Sharita's Bridal be banyambaza twambaza abagole gomesi gawuni changing dresses maids dresses saluni ekola ku bagole tusomesa abaana ebyenviiri tukwefaananyi ne video cake decoration kwegamba otukwasa omukolo gwo gwonna n'osirika bwekye n'otwesiga kubanga buli kimu tukimanyi buli kimu tumanyi wekiri totawana kutambula mu Kampala ng'onoonya ebintu jangu ewaffe ku Nasa Road opposite office z'eggaali y'omukka olabe ekizimbe bakiyita Sal Complex waliwo Sharita's Bridal ojje mukwano tutegekera omukolo leta n'omwana asome ebyenviiri tubasomesa nga tutandikira ku mitwalo 10 jangu mukwano abaana tubafunira emirimu ave Kampala ave Nakasongola n'ave Sembabule taddayo asigala mu Kampala bw'amala okusoma tubafunira emirimu. Ladies and gentlemen, tulina emikolo ebiri tugenda kubeera nga tugendako Ematuga ku 19 wabula ate tugenda kubeera nga tusookera Nakasongola gere Nakasongola tugenda ku kyalo Kazwama nga tugenda maka ga muzeeyi muzeeyi Gaweera Saalongo yazala mwana mwalo omulungi gwe bayita Sharon Black Beauty Sharon Marjorie Nanyonjo era nga munange ne mama Nalubega naye yabaddeyo nnyo bebazaala mwana omuwala oyo eyabaleetedde omugagga wola ssente mu kikyusa omugagga musomesa omugagga yagenze n'abagagga banne ne basanga ng'ewaka nga bategese bulungi nga decoration mulungi omugagga teyakomyeko n'akakasa taata nti muwalawo mukazi mu bakazi yantegeera amanyi okukola n'olwekyo asaana awaadi omanyi amanya g'omugagga ye Fred Nyanzi kankutuseko omukolo guno tova ku Delta TV inze Sharita mazima wanvu nafana nacha pereza kumireyo sagala mpitirire kwatirako bambi wandiba bwe budde bwe oligayo wange wayogera ekyo bwe kiba amanyi okukeera yangamba akagato kagure bwekesala nyuma okufa kyokatendaba kano kagendeddeko kateteeyi gayo nomwagala kufa era saagala yebowe jagala mikwano gye gimuwa n'okulonda nga nange asabudde oh.
jo bambi era ebintu bye okwata mpola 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 yende bumunyiza tamanyi nnyo kunyiga mwagala lwa mbeera embeera ziteezo mwagala era ne bweribe mbuyaga yengenda mubagalira kyekiri nkubaddolera kinsuuza omwana ono yengenda mubagalira nabo muzaala bajja kuba empapula kino ekintu ngenda kisoosowaza aneerabiza n'abalala oli omwana oli omwana oli omwana oli omwana bannanga kuba byasekaseka biti ebyo nambaka mwenyu mwenyu kako temumusumbu ono wange temumusumbu ono mwana mwagala ebyekito manyina otibula lelelele mwagala lwesimula byenjula okukaaba yengenda mubagalira nabo muzaala bajja kuba empapula kino ekintu ngenda kisoosowaza aneerabiza n'abalala oli omwana oli omwana kuba otuuke obitebye kubanga gwasikaali waawana nsinga okutegeera ensonga z'oku miryango wankaki bw'aba tateredde era neebuuza ku ggwe taata zandiba ensanafu naye mu kutunula obulungi ye batufaananye bakirako abava emmengo bambadde nga ffe batufaananidde ddala bambalidde ddala taata kyogamba abava emmengo omanyi bwe baba bayimiridde ye taata baba batya muyite bw'olaba waayaayaana omukwasa akangwe yeekuute kitange omulungi musajja wa kabaka mbugeera mulasalongo mpulira kkiriza kandi mu 5 10 likwata mpaawo Iye. okulukkiriza Iye. sigenda kumala biseera Iye. nga mugoye okubanga ogulya kuggusa Ate. ate kuziwuusa mimwa Bakubire mu ngalo abeewange. abo abasangibwa mu bika ebibiri Gamba gye tuli ate nga nembengabi gye tuli ekisooka ogambye eki mukulu sayise nzekka waise mbadde entambula awo Iye. wensanze kizito omuto oh era kati mukulu wetwogerera omuzira mambo oli naye ndikimenyedde mukulu oh abewanga balatuwaliza obugalo mpolampola omuziranga binamatebisize wenyenye kawo oli wenyenye yona sera bigere abo bababuuke kale bebale DJ abeewange mwongere ku vaibu wemujjidde otambuze taata omulungi bafeero nno tuli mu kugerengetanya ye mukulu emimwa tugiwadde emirimu ye mukulu n'olw'ensonga eyo iye temwewuunya likyeyongeza sawundi tugerera mu sawundi mwana wa mama kandigo mwana wa mama kandigo webale DJ tumula sawundi tumula eggwanga Buganda lyamanyibwa nnyo eggwanga lyaffe okwetoloola ensi zonna twesimye nnyo olwa Buganda yaffe ekitiibwa kya Buganda kyava naffe tukikuumenga Ayi Katonda kitaffe ayinza byonna
twagala okwebaza obukulu bw'erinnya lyo n'obulungi bwo eri obulamu bwaffe abaana b'abantu. Olunaku olwaleero tuwadde omukisa kubanga waluteekateeka nga tujja kubeerawo ku mukolo ogw'omutabanyi waffe ne muwala waffe gwe tuliko olwaleero. Tukwebaza kubanga oluŋŋamiza olugendo lw'abagenyi baffe abavudde ewala n'oluŋŋamya n'olugendo lwa buli muntu yenna avudde kumpi ffenna ne tutuuka mirembe era ne tubeera entende mu kifo kino. Essaawa zino Ayi Katonda tuwonga omukolo guno mu maaso go ne mu buyinza bwo ne mu buvunaanyizibwa bwo nga tukwegayirira ekisa kyo n'okwagala kwo n'obulungi bwo bumaamire enteekateeka zonna ez'omukolo guno. Kyaffe omwagalwa, embeera y'obudde Ayi Katonda etebenkere mu kusiima kwo n'okwagala kwo. Byonna pulogulaamu zonna zirabe omukisa mu maaso go paka ng'omukolo gwaffe guwedde emirembe. Kyaffe Ayinza byonna tusaba waleme kubaawo mbeera yonna enatataganya pulogulaamu zaffe zeteeseesi ku mukolo guno, wabula byonna ebyokukolebwa bigulumize erinnya lyo era bwese erinnya ly'ekitiibwa, naffe tusanyusibwe ku bubwo okuyita mu linnya ery'omwana we Yesu Kristo omulokozi waffe. Amiina. Mulenzi Taata. beebuuza Iye. ate bino byatandika ddi? Ebiriwa. Goba webale lijjo benirako obuyinza mutuule. Aha. Kakati abeeri mwemulowooza wano wammwe kono yabalinako obuyinza taata. Omanyanga ndoope mukulu twayiseeko e Bulange Emengo era obusubi twabusanze Bulange. abeewange bakubira engalo. Mukulu ekyamagalo kye twasanzeeyo kiswaza lumbuye kyogere gyali mulamwalamula Iye. atudde ku era namula yasiimye n'agamba Iye. ajja musaza lye ery'ebululi. Iye. kozi wantuliruddawa mbuuza gwe mutambuze Taata nyiza atya okwewaŋŋamya ntandika okuwa ensalo taata obusubi Bulange era ekiraga nti obusubi Bulange nyirimu baffe mpologoma wuuyo gyali Emengo. abeewange mukubama engalo z'ebiwa Abo obwana abaana b'obuwala olwatuuse olwatuuse taata iye nga tusanga abalwadde wa eyo gye tuva. abalwadde si be babasanze mu ddwaliro lyange Nedda mwabanoonyeza twabanoonyeza ng'olwomufaaki kubajjanjaba. abalwadde munoonya banoonye. Abaana bange mbakubireko mu ngalo balina omutima ogw'ekisa. Aha. Tukebedde mu balwadde be mwanoonyeza ye taata iye ne tusangamu abayi babiri bwe bati bonna babadde balwadde naye wabaddewo abasukulumyeko babiri. nga Omulwadde asooka abadde alina micromonia Yes. yalwala maanyi g'akazindaalo Ye taata ne mumukola muti oyo ne muwerawo first aid. ebadde etya first aid Microqueen agirina agirina. lyeddagala lyalina Omulwadde owookubiri nga bwe bagambye asangibwa ng'ali bubi nnyo. otanga butte n'akutuka abewabwe ne baziika. Era taata genza okukebera omutima gwe nga gukubira kumu gutya nga gugamba nti majja majja Walimba. nasikaaliwe yakulaba olimba Ate sirabanga kintu kizibu nga bakyala. bwe batuuka Wamala otwala ebiryongolo atandika obutakulaba. talina kyeyali ampadde taata. talina kye yali akuwadde. obugalo bw'abaana Sunshine love, what's up in
nga n'ekyokubaniriza tokyerabidde. Tusanyusa okulaba ssebo. Twesombye. Tusanyusa okulaba nnyabo. Bakuliko nno bali ku njala. Bagambe eradde tulaba oba bakuliko. Eradde bannyabo. Tebakuliiko woowe mabega. Tusanyusa okulaba ssebo. Tuzze. Tusanyusa okulaba nnyabo. Eradde basebo. Nnyonnyo. Eradde bannyabo. Nkuliko amakubo. Tuli ludda wakati olwo. Dadi tuli eno. Mwowino. Nedda. Iwa. Buli lwoliraana omugagga. Iye. Ebyosanga. Abeewo bakubira engalo. Tebaliiwo buuza bannyabo. Ntwazze. Eradde basebo. Eradde nnyonnyo. Eradde bannyabo. Nkuliko amakubo. Munyambeko mpolampola ave wano. Jona jangu. Jona jangu asikaali ono agende mpolampola. Babuza mwana wange babiri. Nga n'ekyeradde tokyerabidde. Tusanyusa okubalaba basebo. Tuzze mukwano. Eradde basebo. Nnyonnyo ddiya. Nkuliko amakubo basebo. Rachel, towangaaza nnyo ddoboozi. Tebakuliiko. Eradde bannyabo. Nkuliko amakubo basebo. Mutambuze. Tusanyusa okubalaba basebo. Mukwano twazze. Mukuliko amakubo basebo. Motoka ez'emipiira eminene olaba ku kkubo. Eradde basebo. Nnyonnyo Tobalwako nnyo bakomye awo.
tusanyusa okubalaba basebo ale sebo era de basebo mirembe sebo kuliko amakubo tugende mu motoka ngulumivu bwezi kigendako wali olabire eddoboozi lya inginiya tetulina buzibu bwonna buuza bannyabo tusanyusa okubalaba bannabo era de bannyabo era de basebo mukuliko amakubo twayisemu basebo mwebale kujja Okyalaba okwanjula n'embaga